waliwo abopposition genoni kaguta mu 7 be yawadde obuwumbi obwo kino nkyogera sirimba nzale siba mu katemba baba wadde obuwumbi obwo balwanyise Ssegirinya Muhammad mu constituency omulwadde gwenjogera ko simulala ani oyo kasajja kali awo kava kali mu DP era ke kamuke katunda ekibiina kya DP iwambe mu 7 naba wasende era yediru yemuje baluse okulaba nti batunda kawembe kyovula banze ngamba kawempe tetundwa ne kukamoto kakangako we mabega ko ekiri ekipande kawempe tetubula gize nono jya mwami mu 7 why kawempe north is not for sale. Yes, it's not for sale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Ssegirinya Muhammad mategeza bana kawempe north nti wendi nnyo okubaweereza ate mbategeeza bannakawempe komanda bagonza tumuleeta era ayingirawo ne Alex Ruswa Luwemba bazze okulabanga kawempe etereera n'okulabanga konsuwense yaffe etandika okweyagaza abantu mwebale nnyo mwebalire ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mukyala wa Ssegirinya tannafa. Mukyala wa Ssegirinya wali mulamu okujjako ono gyoli abalamu eyavuddeyo nga bakozesezza olukwesikwesi era ng'akolaganye ne bannabyabufuzi ngayagala ki omwana yabadde mulwadde fine naye n'addukira mu kamera n'agamba nti omwana Honorable Ssegirinya gwaweredde kuva mu buto omwana ng'amuwa buli kimu kati wano wabeeredde omulwadde ng'ali wansi oli naafuna olukwesikwesi n'akolagana ne bannabyabufuzi wano abajja mu kawempe n'amuwayo akasente ajja alabiseo nalabiseemu mbutakola ki talabirira baana era badenda mukubuuza nti ekyo Ssegirinya talabirira mwana omwana muki mulwadde omwana mulwadde. Tubalamusizaako mwenna omuwanga okubeera nga mutulaba bulungi yenze Sakozi Faruk era nga ndi wano bagiyita Milkard sange wano kwa Kamwesi ekintu kyonna maridadi sana swimming pool weziri emmere weeri parking maridadi parking teriwo parking ngiraba nnene parking ngazi ne oba olina amagulu kumi obulamu obuliira mu magulu kumi abalina abaana basobola okubaleeta ya abayina ne kakyayo akawoma. Okay, ndi wano ne mugana wange Alex era nga PRO wa Muhammad Ssegirinya. Mpola muganda wange ono tunyumyemu bintu bingi ebigenda mu maaso nawulidde mu 7 yagambye babba obululu bwe embeera ya Ssegirinya eri kuki 7 awezezze 8 alimba. Nani okutemukkiriza omusajja akonye 8 nti ate alimba bw'oba olaba kati Sakozi n'abatulaba twagala tujja obulimba bwa Genoyo Kaguta Museveni. For starters, nze Alex Ruswa Luwemba, Mr. Kawempe, nze omuyambi wa Honorable Muhammad Ssegirinya, nze namba 2 mu Kawempe North. Namba 2. Sakozi, twetaaga bannayuganda bamanye. Ssegirinya ali atya? Nga tetunagende wa Museveni. Museveni yawezezza 8 naye ngenda. Ebya Museveni bya gundi. Soka twogere ebya Ssegirinya kunnyonnyole lwaki Museveni emyaka 8 agisukka. Sakozi n'abatulaba Ssegi agamba ki Ssegi na akavidiyo abalabi baffe bakalabye bulungi nnyo. Ssegi agamba ki Honorable Ssegirinya asambagala. Asambagala? Asambagala kati yayimirira twogera tukuba olwali awo olwa bulijjo kati ebirowoozo bye bitandise okukomawo ku byobufuzi. Era mu bbanga eritali lyewala ndowooza mwezi ng'ogujja ajja kukola public appearance esookedde ddala. Jajikola mu dduwa enteekateeka zigenda. Edduwa mwali mugitegese mwagijjayo? Edduwa enteekateeka zedduwa zigenda mu maaso. Twagala ekintu kinene nnyo. Tetwagala dduwa ng'eriko abantu batono kubanga abasabidde Ssegirinya bangi. Osooka yafuna obululu ndowooza emitwalo gyali 6. Ewa. Y'omu ku babaka ba paalamenti abaasungira ddala okufuna obululu. Ssegirinya. Emitwalo 6. Misupdate. Kati abantu emitwalo 6 bwe tubateeka wano tebajjawo.
bandi mutwalo mukaga beta agechi fokati ngabo olaba ekyegundu nambole two times beta agaye ne beta aga nambole biri iracho volandi twasabye twasoka kusaba kolono ne bamutumma kolono mama chegini yali asabye kolono yes twasaba kolono tekewe duwane bamutumma ne tusaba nambole awumwa maga ndako sakoze ne tusabe nambole okay. Ne batumma ne muingira mu ebyobufuzi nambole nawe bajima kati twagala tukozese bisawe bya fewane ebiri mukawempe okay ebisawe kuri ekoma mboga ebisawe obiri ewa mbogo ne bisawe wane bwayisi zinna kwezi lwaki baba me kololo ante lwaki batu me kololo ngabate ebyobufuzi ebinzo okwerimbikamu kubanga twabategeeza tewali byabufuzi bigenda kola mwali mutegese ki Thanksgiving oba special dua players special dua special dua players twali twagala okukigata special players for the honorable Segirinya mama byamuyisizamu byamusobosezza okutuukako nga twagala amadiini gonna gajje gajje abakatuliki abalokole abasiraamu abaki bonna bakole ki babeerewo n'abasamize okay bonna babeerewo tutebuli omwa atendereze mu nsinza ki mu nsinze mwangu ira kubanga honorable Segirinya byayisemu binene ngobadde okimanyi nti honorable Segirinya aina ekyenda kya plastic chidem tunula mukono honorable Segirinya okusinza ku operation zimukolebwako nga neyo mweri kubanga obutwa buno bwagenda ne bwonuna system ye eyebyende bitambuza emmere nebeera nga bitandika okubeera nti bivunda era yeye mukungeri lwaki yamale naku nyingi mu ICU kubanga yali yakava ku operation yeyo operation negano okubeera nga eri successful ne dibwamu niba muzikiza era mukaseera akatalike walanduuza ebyende bya plastic babi wanduuza emyezi nga mukaga kinzo twala like next year Segirinya ine ebyende bya plastic ebyende bya plastic kinzo kutwala like next year addeyo ku operation babitereeze kubanga bino party emu yali etandise okubeera nti evunda nga atandise okufuna lukansa kansa nakinzo omuko zingira kansa okay. So ne tukirabanga era we wali ensonga lwaki nayogere mabegako nti ayinza okutwalibwa ebuyindi ayinza otwalibwa ebuyindi ayinza okutwalibwa ebuyindi kubanga kyatukola bulungi nnyo nti kati wano kwaga kano abasawo abasingawo obungi bayindi naye ate ku kitebe kyabwe ekikulu yeri abakugu yeri abakugu abo bano tebayina bulungi kyebasobola okumukolako kwekulaba nti basoka okuziyiza ekyenda kino ate okukosa ki okukosa egundi endala so olaba embeera honorable Segirinya gyayiseemu nga twetaaga okwebaza Katonda twetaaga okumwebaza honorable Segirinya tumusime nga mulamu nawulidde mukazi we yafudde biboozi ababikola biboozi sakozi baze babikola bumukazi wa Segirinya yafudde bitu abakole ebyo nga batandika okubika mukazi wa honorable Muhammad Segirinya tubamanyi tubamanyi naye akaseera kamubukali tuuka muganda wange temujja kujja sana kigendererwa ki ekigendererwa mukazi wa Segirinya ekigendererwa okubeera ekyo babikola okufuna likes kumara mu Segirinya amanya afe naye sakoze gwe sakoze okola programs zo zino nga abantu baziwulira era bazidaba kubanga ziri mwensa ne mulimu olina dira channel yo ku YouTube nateka ko thumbnail ngamba ngiragira ddala nti omuntu afudde Segirinya kati oli kimuwe kitalo oli kimuwe kimuwe mu bwongo kimutwalire mu bwongo obwe nti abikule arabe ebiriki ebiriyo ne bambi ababikola mubikola mukyala wa Segirinya tanafa mukyala wa Segirinya wali mulamu ate Segirinya tabalibwa abakyala kubanga omukyala musajja musiraamu Segirinya wa abakyala so tewali mukyala we yafudde tewali mukyala we yenna yafudde abakyala be bonna bali mu mbeera nnungi abakyala be bonna beeyagala okujjako ono gyoli abalamu eyavuddeyo nga bakozesezza olukwesukwesu era ng'akolaganye ne bannabyabufuzi ngayagala ki omwana yabadde mulwadde fine naye naddukira mu kamera n'agamba nti omwana honorable Segirinya gwaweredde kuva mu buto omwana ng'amuwa buli kimu kati wano wabeeredde omulwadde ng'ali wansi oli n'afuna olukwesukwesu n'akolagana ne bannabyabufuzi wano abajja mu kawempe bamuwayo akasente ajja alabiseo nalabiseemuya mutakola ki talabirira abaana era mbadde namukubuuza nti ekyo kiekyagamba baagala miliyoni ezi satu
miliyoni satu netuzikwata netuziteeka netuziwo mukyala ajjanjabe ki mukyala wa Segi ajies ajjanjabe ki mukyala wa Segi bannabyabufuzi bamukozesa ne bamuleeta ne bamulabira mwana muki mulwadde mwana mulwadde era waliwo TV mujesagala kuogera wano ne neraga emboze eyo nti Segiri nyali kundi yes omalaba bana mauri tu oyino kufuna parties zizo no ino zino nyako no balancing a story bwechiri nechi abadde kyabuli azamanya nti face idea fete yajimuliriza na agenda ne yani tebajja wamwe so ne tulabanga kya yabadde biased kati obuyambi yali abusabani obuyambi yali abusaba abantu ekigendererwa site kyabadde kyabuyambi ekigendererwa kyabadde kyakulabisa mubaka honorable omulwadde omulwadde era bannabya ufuza ababa bikola sakozi nja kuba kugamba akaseera kawe kana bakakoze eki bwe kana bakatuuse era twakwata sente ezo mu bugubi obwe kitalo kubanga Segirinya ne byayiseemu takyafisa sente nyingi alina ekinene nnyo Segirinya afisa miliyoni nya era n'abantu woza waliwo manerendo omu wakuba ntuze tukolagana naye n'atuwola sente ezo ne tuziwa omukyala akole ki era ne tumu advising nti omulundi omulala tujja kusimba mu mbuga z'amateeka amateeka galamule kubanga abakozesa banoonya byabwe ate ne okuprotectinga image ya honorable Segirinya nayo kiba kiralamu eno babika mukazi we eno baga abantu abalamu honorable Segirinya bwakoze eki bwayisemu ate era politics atambuzibwa mu kawempe era kino kankiteke ku bannabyabufuzi tigwo munabyabufuzi sawa ya lero kwata omuzindalo nga speech yo gitambuliza ku honorable Segirinya ko yagala olandire abantu banyonyole biki byogenda okola abantu banyonyole nti bw'otuuka mu house kiki kyogenda okukyusa mu house abantu banyonyole kawempe eyina emiruka eyina emiruka omwenda ogenda kukola otya okulaba nti okola ki okulaba nti tikasasiro ono akuba akuba abantu kasasiro ono kikinteeka kyogenda okukola okulaba nti okola ki so dan okulandira ku honorable Segirinya Muhammad yes tukakasa nti ng'omukulembeze wabaawo emiwaatwa egiriwo naye ate emiwaatwa egyo mitono nnyo kusinga ku birungi honorable Segirinya byakoze eki honorable Segirinya kiri ku record nti ye mubaka wa parliament eyasobola okutuukiriza manifesto ye mu nnaku ekikumi ezaasooka atya bonna bye yasuubiza okugeza ki eddwaliro yaliteekawo eddwaliro ku musaala gwe ng'omubaka wa parliament yasobola okumanya ku identifying nti bizibu ki ebiruma abantu bange abantu bange be balina n'agamba nti ebyobulamu nagamba nkoze ntya ne tuteekawo eddwaliro Kawempe North Hospital eddwaliro eryo ne tuliteekawo ne tugamba tukulaakulanyiza tutya abantu baffe ne tugamba tuyise mu nkola ki ne tuteekawo idea eya Segibox Segibox eyo weeri era ekyatambula maama tukusanga ku mudaala gwe maama otunda kasooli Segibox eri active era ekyatambula abantu bangi nnyo bagiganyuddwamu ne tutandikawo Kawempe North Technical Institute ne tulaba nti abantu baabanabaka bate munambuzangayo mwakoma ku ddwaliro mwe mwandaga tewalina budde kuba waŋŋamba nti tujja kutwalayo ne tulagamba Technical what Technical Institute eri ludda eri awo kanyanya wano wano wili yawe kanyanya yigiriza abana okwokya worldingi yigiriza abana you know bintu bingi nnyo byeyigiriza so kati ekyo twakirabanga Kawempe oli nga tetunnajja nga Kawempe tosala waliwo abavubuka bakawuula nga bakuba amanyo ne wagayiwa naye nga baagala kasimu abanyakuzi yes Segirinya n'asobola okukuŋŋaanya abavubuka abo abalina emize egyo egyokkuba abantu n'amanya nti kati pulobulemu eri luddawa pulobulemu weeri nti abavubuka bano tebalina mirimu tukoze tutya abavubuka bano okulaba nti kubasembeza okulaba nti tumalawo ekizibu kino ne tufuna solution ne tugamba nedda tutandikewo institute okulaba nti abaana bano bayiga emirimu gy'omu mutwe abaana bano bamala okuyiga basobola okwetandikirawo emirimu ate n'emirimu gibaawo kuba kati saakozi bwe mbanzi ze wano ng'olina omugagga wa ali US olina omugagga wa ali UK alina ekizimbe kye kyekitaaga okuggala abaana tubalina abaggala mu Kawempe muno omwana we Kawempe wava kuno Kawempe n'ogenda ku kyeyo ozimbye rumuzo ozimbye fulatizo abaana tubalina abaana basomye yes lyeri ebbulo ly'emirimu gye twogerako Segirinya yali akitandise era nakati weekiri ekyo kitambula kyali kizembe y'emu nko wali ng'ali mu kkomera
abavubuka abafe tusigala tuba pushinga era kyo bola bobumenyi bwamateeka sibwe buli obwali wo mukawempedda nikati sakozi osobola okutambula mukawempe okuva kawempe ku police obo kuvebwa ise kubigere techa alina nyo bikolobero kawempe north south kawempe north nyogera kawempe north kubanga south sife tuchikirayo kawempe south techa ina mukulembeze techa ina mukulembeze mwangamba ee kazibe bashiri ye ya myansa kazibe bashiri ye ya myansa so no lwenso ngeyo atamyansa olaba programs ze twali tutalisa kozi just siwamtegako Embera, embera. Anti era kwe kumyanza. Atoli bwa kuteka ke embera nga abantu bakuwe gundi atasulawo. Okay. So kati olabira dalaka. So yogera ku north. Kawempe. North tuli mu Kisasi, Kanyanya, Mpererwe. E north eri mu miruka mwenda. Eh, tuina muruka gwe Kikaya. Kikaya wamwe. Okay. Kikaya wafe tuina Kyebandu, tuina Bwaise wanu, tuina miruka mwenda. Mingi. Nga bwe nkugambye. So n'olwensonga eyo. Kikaya wamwe. Eriyo nayo nebwa egundi Kisasi, fe tutwalayo. Kisasi, kiwe kyanja obwe tutyawo ku prime, n'ogende n'okoma mbuga, n'osalamu eno ku mukaaga. So twagala munnabyabufuzi. Instead of okuba segirinya gw'ogamba. Ajja tugambe yes bakola technical gundi yes. Neenze ndese ah olese kino outlining ne bonoda kusegirinya nga kuulire ekyo segirinya akole dwaliro nze ndese ki yes kyolese kubakati simili mujamba ka parliament okola ekyo abampuliriza bayinza okuba bakimanyi ekyo bino segirinya byakola simuli mugwe jimanyiddwa bino mujamba ka parliament okay kuyisa mateeka kulondola sente ya mu wa musoro oversight bichi byonna na ye bino tubikola ombaka parliament abikola kubanga yasigaza obuvunanyizibwo mu Uganda government yesu liyo gwanagamba mu Uganda nenga segiri nyebe kuzimbe dwali yes. Nokola buno obutechnical simiri mujengo ombaka parliament na yoro kubanti yaino omutima ogulumirirwa ekitundu kye nga ne government nga ne bwotuuka wali ofuwe to oluzungu lwenkana gutya government esobola biteeka mu nkola basse mujunganda basi baba fuweto oluzungu n'ekyo kifuula kire okubeera ey'enjawulo kawempe lwaki kawempe yayaka nnyo ndikubanga segirinya yajja n'enkola ye yes let's walk on the talk kati kyekikubya segi ekikubya segirinya bye yakola segirinya okimanyi nti aina enemies within the opposition. Within opposition? Yes, within the opposition. Abayagala okubeera mu mbeera mwalinga ne bw'ogamba bugambi nti segirinya yeetaaga emmiliyoni 10 tumutwale India munnabyabufuzi nga aina obuwumbi tasobola contributinga kusegirinya. Ah, kyompulidde ki? Kubanga enkola gye yakolangamu emirimu gye. Enkola gye yakolangamu emirimu yate ekyokubiri. Naye nze ngamba segirinya waba opposition nga byakola byonna biraga opposition manyi opposition amulwanira ki? Anti kakati owa opposition tulimu aba opposition ebika bingi. Waliwo aba opposition abaddala n'aba opposition abakolera Museveni. Kati baliwo abakuba segirinya. Abakolera Museveni abaddala. Bibakolera Museveni. Bano abakolera Museveni abasobola okumulimba. Ndi segirinya aina ekibinja kyaba yeyakira bat training abagala okujjako government iyo ba Museveni baddala yeah. Opposition yabo aba opposition tuina abaddala ne tubamu na aba opposition abakolera mu Museveni abalipotinga abasobola gamba jeno kaguta Museveni nti ono aina bijambi aina sente za chinji ze yafuna ono chinji ya kafa doctor chinji ze yafuna ayikire government iyo era kyovola ba yazimbye eddwaliro lya segirinya ya Buzambiu lensezo zonna yalabirira segirinya mama dofanage center ebintu bwe bityo okay kati so omuntu nga ddala oyagaliza banna Uganda bano bonna abaka ba parliament basobola okukola segirinya bye yakola omubaka wa parliament senga asobola okukola segirinya bye yakola nga alumirira munna Uganda senga sakozi tuli senga tunago twekwasa senga obuli bwenguzi tewali kubanga segirinya gwenjogera ko sirwa kubanti mukama wange sirwa kubanti mukwano gwange ne segirinya ina clean hands soko linde tuba kuba gwogamba nti ababaka bonna betuzze tubeera n'osanga omubaka nga abadde mu parliament emyaka 2 plus abamu benkana ne Museveni nti singa baalina akatiba ka segirinya twandibadde tuwekwasa bidala yes ekitono nnyo
kubanga kawempe munaku chikumi yali amazo kola ki nga waliwe nchuka chuka nga abantu batandise okusenguka kuva mitundu bilala bajja kawempe era twakolera nnyo balandi road ebisale bya mayumba babiwanika kawempe wabei ramuza kunjula muza kudabo obala muza kale kulumwe sokerwako nga teri self container eri mitwala abiri mweji kati nyumba zi self container zava ku mitwala 3 mweta nziri nyane zigenda mitwala na mweta. Okay. Hii twali nyisa katale kakawempe soka so, tulaba abo opposition abakolera NRA yes. Bebasingo kuba bebasingo kozesa bundi lacho volaba waliwo abafunya obuumbi bubiri abawa abo opposition waliwo abo opposition abafunya obuumbi bubiri barwani sesegiri nyama abantu mu constituency na yabantu waliwo abo opposition generally kaguta mu 7 beya wado obuumbi obu kino nchogera silimba nzale siba mukatemba baba wa dogu mbiobu balwanyise segirinya mama demo constituency omulwadde kakati baba wa dogu mbi bubiri bukoleki baba gambye segirinya go balwanyisa segirinya self made segirinya atuka ku ground ku muntu wa wansi segirinya akwata ku muntu wa wansi namuyamba tuwalu abana be yayamba nganga bali akasasiro abana be yayamba nganga bubigere bivunda baina kansa nasobola kuba okuba kuataka ibigere ni zino sende zoyogera ko za afurumye te zinafu za afurumye 2 billion 2 billions kukuba sege era kati banabi afuzi ko bulu na afuzi gola bo mwana weka wempe nga atambulira mu drone 3 aina ko Range Rover mu gwe webuza muri mucho gugwako leragenda funa sente meka mu parliament bada ndiso kola zi foundation inti bayamba abantu bada ndiso kubera nti nga basembeza mozili mu community bada ndiso kubera nti ba meeting aba mashek kuba muatiddemu atatunatia fete tutya kubanga amanyi gaffe gatuli mu bantu naye abantu baffe nina okubategeeza ekiriwo babere prepared nti oli bwaleta sente bakole batya bazirie ekikola bakikola batya bakimanyi kubanga ffe tujje kawempe wawanvu kawempe twamujje je tumujje ne tumuteeka ku map yensi yonna akaliro ka politics kala kamukagandise kati mwai kawempe twamujja ku map ya Uganda ne tumuteeka ku map yensi yonna Kawempe North. Njoli nebwokera ku machano ogenda mu America. Eriyo li constituency za soko kogera ko Kawempe chiri. Kawempe North, Mr. Update chiri chitya. Soka ti abantu bana abapia. Dembe lya mukujja. Na yate muze mutya. Muleme kulandira ko honorable Segirinya. No mulwadde bamutya. Segirinya chiroto cha ntisa. Segirinya chiroto cha ntisa. Alex mupika Segirinya. Nze nkubule Segirinya chiroto cha ntisa. Ate ekirala ekijja waliwo kye tugenda okulangirira kudduwa kwennyini. Sakoze era sagala webulankanye sagala ogamenti oli mu US sagala ogamenti simawo inatuwa gy'olimu olunaku lwadduwa lwennyini njagala obeere okola tugenda okulangirira ekiddako. Ekikambwe mu kawempe. Kawempe no. Ekitabangawo. Tulaba nti bali bamanyi Kawempe Republic. Kino ekijja kikambwemu. Naye Alex Oyogera. Nze nkubuulira Sarkozy. Alex Oyogera. Ekijja kikambwemu. Mu Kawempe. Alex Oyogera. Byaddala ekijja kikambwemu kubanga ate waliwo n'enkola gye twagala okuleeta. Saagala gyogerera wano. Njagala tugyogerere wali ne Mr. Update abantu baffe. So Mr. Update bamukuba naye emirandira yali ya simba emirandira yali ya jisika senga Mr. Update yali olinga ngamba nti waliwo abamwagaliza okufa kwao ngamba nti batadde bilioni 2 bamukube ngate bakuba mulwadde kitegeeza ate bandisanyuse nga afudde kyotegeeza sakoze ovanga ku opposition ate obaba na Uganda bategeera batya nze mbusa buse ntegera yabana Uganda abamu Segirinya ali mu ICU gwe notandika kubera nti odekere yalinga okufa candidate yayo buba bwekusa gwennyini Segirinya aliwa ali mu ICU gwe notandika kubera nti okutandika kutambula ku nyimbe otandika kutambula ku duweze njawulo otandika kutambula kwa kikeze njawulo ogamba nti woli okubakiikirira munna ali mu ICU njagala nnyo okubeera nti muno nga opposition wa movement andi kati sebo byawukana womu n'abantu abalala ababali abanjagazisize nnyo eddiini y'obusiraamu
kubanga muri baddala naye ate dini ya muwali wata bagenda kujita tana bwekiri abafere bangi kitufu oli musiramu munno kati oze kulwa bulungi bwa opposition ku nkula kulanya ya Kawempe North buli muntu a sympathizing naye mu byayisemu bano segirinya kubanga tafunye budde buweleza bantu bate tafunye na budde butula mu house kubanga okwali okulayira nga baleta summons summons olwazi leta nga bamukubayo mukomera bo yava mukomera ekirwadde nekimukumba nekimukuba kutaka ne guno gwakatulwa nokulaba nti obulamu bwe butereera naye gwa yagala ekifo wandibadde obwogamba nti muganda waffe anafuye nojja n'otuula naffe kuki kumeza n'olambula omusajja n'okola otya tamulambulangako kuwona lebo segerinya bwe yali mu ICU lwalangirira jyojja nti ojja otokomye ku ekyo akomye omugwanga atogamba oli wa opposition atogamba oli mu opposition newe yakomawo okuva obweru w'eggwanga tokubanga ku simu yesu olabe ku mukwano kubanga bino ebyobufuzi leero segirinya gyali enkya taliiyo leero Mr. Kawempe wendi wano kushoya saakoozi ate enkya ngenda kuba walala okitegeera so enkolagana eyo ebyobufuzi kazannyo tukkiriza nti leero basobola okubeera bakubye left hook enkya ate naawe n'omukuba nagwa wansi bw'ogamba nti tekyali kirungi omuntu muntu munno ng'ali mu ICU si kya bugunjufu wano mu Buganda oli bw'abeera nga oba oliawo asikisa omukono kiba kya buntu bulamu era kyova olaba nti pulezidenti waffe enfunda nyingi ezize zibaawo oba zozoolaba akubagiza omugenzi tamale mirundi n'agamba nti oli ne bw'aba teyakkaanyanga naye naye yakikkirizanga nti tamale mirundi yali wanjawulo nnyo mu ebyo byazaayogera yadde nti abadde awagira gavumenti naye ayina ettoffaali lyatadde ku ki ogwanga the same incident yagwa Katulu bwama era Kyagulanyi yakola ki yasituka n'aziika era n'agenda ne maka ge n'akubagiza naye ng'ani atalaba mugenzi Katulu bwama ng'ayisa mu pulezidenti waffe eggaali mwe temwagala Segirinya bamwesimbako no it's a constitutional right naawe ogirina naye okirese mu mbeera ki okitegeera constitution ekulagira saakoozi okuva gy'ovudde ne bw'oba tebakuzaala muno nojja ne weesimba muki mu Kawempe naye ate okirese mu mbeera ki kuba kati gwe buli w'otambula kacyayi amazzi oganywera ku Segirinya ogamba Segirinya oyo ayina weakness Segirinya tuyikakasa nti Segirinya si gwe wandibaddala ba weakness za Segirinya saawa zino buli lwakwata kazindaalo abategeeza abantu nga bwajja ekitali kibi naye ate abantu bategeeze biki by'ogenda okukola ki oba biki by'okoze Segirinya by'atakoze ekitegedde omanyi bannabyabufuzi bano abatandise okulipira tutandike okubeera nti tubeetegereza nnyo nti omukululo gwe mabega gubadde gutya aze atambula atya ekitegedde abadipi gwe njogerako si mulala ani oyo kasajja kali awo kava kali mu DP era ke kamuke katunda ekibiina kya DP ewamba Museveni n'aba wa ssente era yeddiru yemu gye baaluse okulaba nti batunda Kawempe ky'ova olaba nze ngamba Kawempe tetundwa ne ku kamotoka kangako we mabega kw'ekibi ekipande Kawempe tetusobola gizza emikono gya mwami Museveni why Kawempe North is not for sale yes is not for sale Kawempe South yali ku sale Kawempe oba mutunda South mugende mutunde South n'efe wane waffe nga tukubiddwa emiggo tujjiddwamu enjala mu bugundi mu bigere byaffe atuokere ku makya constituency tujiguze mwami Museveni so baagala jiramuza Museveni ajiramuza Museveni yabawadde ssente bo kati omulimu gwe basigaza kukwata Kawempe North bagimutwalire era kati olutalo olugendo okubeera mu Kawempe tulwana direct ne mwami Museveni n'abantu bano baagala okuwoko Museveni ayina be yawadde ssente bamutwalire Kawempe North nga bwe yatwala South yajimala ate kwe South olaba yafuguma South yajimala ate olutalo lwe baliko abo mu South wakununula Kawempe South kujijawa wa mwami Museveni
kakati runo lutalo lwetwagala okulwana fete twagala kutunda ekitegeza constituency nyingi mu 7 za tutte bwano bunaka nabya baga bali kuchi gwo baga sauti baga bichi buloto ne mwami muna bya ufuzi ngayogeze ekirimirimu ya ngayogeze bitakwatagana tugamba nga tugamba ntia twagala accountability yenga agamba ya insonga za accountability zo omanya yatunda yo manya gwakolera yatunda constituency bo gamba banakawempe kawempe ya fete jitunda tetusobola jiteeka mikono ja balabai tetusobola jiteeka mikono ya jenero kaguta mu 7 fetuli independent mwami mu 7 mwana irecho chikugamba jenero kaguta mu 7 nti sente ze wawadde banna bya ufuzi mu kawempe tugamba nti kawempe tetundwa kawempe ya abantu kawempe tulina okusigalanga tuli kumulamu banna kawempe abantu abo tubetegereze nnyo sirwa kuba nti njogerera hona lebo segiri nenja gala tuogere ekitufu nti kawempe je tujje kawempe tujijije wala ambulance ze zeddwaliro neza kesi ezali teziva awo zipakinga ngabo otuka kugombola ambulance ozirawo otuka ku kukawempe otuka kawempe dwado lye kawempe okay. Ziba zipakinze gola bola babula bichifana nyinga tezi functioninga nituleta nenkola yaffe ambulance tetuzigula nzibera ngaziri mu bantu zitambuza abantu gochi mindi edde nnyo mu kawempe wana abantu bafanga ngate baina mini zizibatusa ku dwali nene tubaletira moving hospital so kati kawempe noti ya jitunda mmeka ba Museveni yajigula mmeka ajiguza obumbi bubiri eno ayagala noti ayagala jigula bubiri no neri wati bubiri eriwa bobubiri bokabo anti chetugamba lwaki baba wo busente sente obu kubanga segiri nya kawempe ewanise ba ajitadde wali yes bali erinye lwaki baba wo busente sente obo ne mwera bila aba sauti ya jigula mega ya nai alexi milioni asatu tegeza ba noti boba bakirize aba sauti aba sauti Yaba sauti katulutalo lubali kate bubo. Kujijaya. Kati kulutalo letuliko. Tugenda kurwana mwami Museveni butajitwala. Sauti enajayo gundi. Eriwa. Enajayo kawempeye wa mwami Museveni. Sauti. Enajijayo. Sauti abali wo orugobo olutebi oluwo bajaji Museveni. Bajaji Museveni. Kati wana ite mututunda ate. Ate. Tusobola kutunda. Abantu bafabe kawempe tuba gamba. Era segirinya bino byonna byonna bimutu usidwako. Kulaba ntikati ebyenda bye bya plastiki. Yagana tunda. Segirinya. Goba document segirinya. Eddagala lyamira olunaku. Lienka nechibo. Aisho. Eddagala segirinya lyamira olunaku. Lienka na echibo. Mwechi. Eche dagala. Kukumi na bilinamira. Bamu wera mu phases. Kukumi na bilinamira. Na haka tika angereze kugundi yenu. Kukumi na bili. Na amira kagundi buwe katika lamba. Ni waitawe sawa nya. Na amira buwe katika lamba. Ni waitawe sawa indaranya. Na amira buwe katika lamba. Yagano jitunda. Yagano jitunda. Ebi mbonya abonya vyo na yagano jitunda. Ukujitu wale wajeno yu kakuta Museveni. Katina chovola mwame sakozi. Nuwanyo. Okulaba nti omuntu azanyira kawempe north. Sente za mumulie mukole katemba wa mwe na imuve ku bantu muve ku kitibwa kya bantu muve kawempe north je tujije wala tujja kijja kwa kya buli azamanyi nyo entuyo za segirinya omusayi gwa segirinya emboke zikubiddwa hona lebo segirinya ne muzida muwe butyo ne mudda bo mtu mukubala tira mu bulambu aba namwe olokuba mwagale kifo olokuba mwagale obuyinza chana kunyo all right kuba Kawempe note kula kulanye si elimu za kamwe sizi. Kawempe kula kulanye. Wanedda ngosobola okusala. Nayenga ensonga bwezi tewezili nayenga ali atya ye. Segiri nyawali alikiriya era of recent abantu nabalaze twabadde yonga mulaga enteekateeka ya Segibox weyimiridde kati twakyusaamu abantu baffe tuba wa Segibox ne tuba wa ne kalenda. Okay. Yetuwa netubawa ne kalenda abantu bategere na kuzo mwezi dilwa savinga dilwa ino kolabwati bakitegere era byonna byonna nabimulaze yabadde musanyufu nnyo olwenkulu akula n'empya eze mu kawempe era kyekiri wali wenkugambidde nti aina kyagenda okulangirira ku nyini okay. Katumulinde ekyenjawulo mu kirinde naye njalo baka kasaba na kawempe north
ntuwe tulio kubera ntubaweleza ofisi ya fenzi gure eliruda ofisi ya feto chala ngako manyi wano kudwali kugaya za wano kubo echali echali echakola ii ofisi nzigure chako nae mwajiga anga tetu gala yachi ee ii okay tetusobula kujigala kubanga abantu bafe abantu sindika mu parliament webali ateba inesonga nyingi nyo mama wa segiri nyali kuchi mama segiri nyawali alifeti mama wa segiri nyana yemu lwadde lwadde obuzi bwe yafuna bwa mwana we buluna kwa abaka aba bulamu bwa mwana we bwachuka soka tinaye ali mu mbeera bwetyo teyeyagaza soka tibutunulira omwana wonga oboli awo ali mu mbeere ali munga ali mu mbeere eyo nekisingira ddala omuku bya pressure mama we lyeddagala segirinya lyamira kwata wawulira ke ebibuuzi nti bamuwaddeyo kasente biki biki byali bitya Embozi ya kasente ilandoza tuwaji kuva wano ku gospel live. Ne nkutegeeza kwa chava. Era abamu wa sente. Netuwa kubateka kutaka. Chechiliche nkugame ntibuli ya kuataku. Honorable Segirinya mama dinga. Oboli yao. Ayagala okumu isamu egali. Oboli yao ayagala kukakaneche okumu vola. Tujia kumu treatinga nga bochiba cheta agisiza. Okay. So nga ya sente ya nana ya itao. Netuwe ilanga kati ya vintu vya nabiyo natu habiteleza. Mama ichokola kutambu lovulunja ina kutuwebu uzako. Mbanga mutabani wali mu politics. Kuso ula kumuawula na politics azanyibwa. So yenso nga angeyo mamisa kozi. So wanya na alikuchi? Ajayo na avala wako? So wanya na jali. Mwari na ye. Honorable so wanya na jali. Okay. Ilajayo. Okay. Na bonga kuchaliwe bana ya inebizibu bya constituency manyi constituency tefanana nayo baajira muza mu mwami 7 ajira muza baba ajitwara ikisokera dala constituencies za feza njawulo zisogerera machi ndye west ya naye chemanyi nti katinga bwo manye bya constituency naye izoza tujja boza abe machi emujja boza abe machi tujja boza abe machi ndye ekirunyi boza ali machi ndye ki mbozi mukatije mutuleyo nambe mu mubuze Obuze muzeyi mawa nabuni ndabuza chifa machi oba machi ndiye Museveni yatwalako obata twalanga obatatwalanga mali wanyekwembe mwali Museveni tugenda kulwana nawe kubanga ekitusiza muganda wafe mumbera jalimu yagano kubuza constituency eh is Bobby Wine plotting semu juice fail in Kira municipality ani abuzono weekend vision Bobby Wine aplaninga kusula semujo mu Kira municipality kuleta George Musisi semujo mpozi wa mu Kira semujo wa yeye Bobby Wine jamaa mukubide sima semujo ya mukon ya mujiza ya musindi kidogo baka sete tunabula eh tunabula obaka tunabula eh sokati olabira dalanga George Musisi alabikaja George Musajja awo. Aja. Chiri confirmed. Confirmed? George Musi aja Kira municipality. Confirmed? Confirmed. Chiri confirmed. Semujo tanaweleza bubaka. Aha. Ilache uvola ba tanaweleza bubaka busasira president. Bubaka tanawa enemy. Semujo tumutadeko George Musi. Muna mateka. Muna mateka. Kubango kusinzira kuri search jenkoze. Mubantu be Kira bagamba nti. Bagamba ekiseera kyekyo. Abekira we bagamba. Bagamba ekiseera kyekyo. Era bawero kamize George Musi. Ekiseera kyekyo kuki bagamba semujja musesa. Semujja gundi agende mu gundi. Omanyi waliwo okwogera ennyo. Waliwo okwogera ennyo naye nga ebikolwa bitono. Ebikolwa bitono tono? Ebikolwa bitono. Abagamba semujja mutesa mulungi. Kakati anti kyekiri kyenkugambye. Kyekiri kyenkugambye. Ntikati wano bantu basobola kwegatta ku nnuku kati nnuku ebeso wa tubategedde batwen soma lwaki tubategedde omanyi waliwe mitwe semujulu lite twamusimba ko muntu nnuku yali esobola yali esobola omuteeka ko muntu kuba wevu yali ama aha neti yamusimba ko muntu why olwa enkolagana naye gye twaina naye no opposition gye twaina nga abo opposition naye kati tulabanga bakoze n'ekibiina bakoze n'ekibiina Atefe waliwo bakandidenti abakola ki? Abalirwedde. Kati nupu negambe etya. Negamba a George Musi yambala. Era yetia gase yavuga. Yetia gase yavuga mubulo mumalayo obumazi. Yetia gase olutalo olwali ekirawo.
nga lugamba sebo mulimu nanyini mu tiyagasi nobu tiyagasi namanya gakolebwawe kira gali gakulaga bulazi nti waliwo abavu akubyisimu waliwo akubya akasimu bamenya amaguru according kumwe we mulowoza rwachiwe mulowoza lokuba ntanavayo kuwereza bubaka tiyagasi yakubwa eyakubwa mukira nobukebe bwa tiyagasi obwatulisibwa ku president waffe bwali bulaga bulazi waliwo oda waliwo oda gye yali eva kati era George Musia yambadde dda George Musia yaguze engatto zino zi desert yaguze ovulo yaguze buli kimu kati bwe tulaga awo tugenda mu lutalo kitegeeza kati nupu PFF tebakyali nankola gana tewali nkola gana PFF afuse mulabe wanu. Yes, mulabe wanu. Mubyo obufuzi tetuba na ankola gana. Ate kirala tetuba na permanent enemy. Kubanga lero kye kiri kye nkugamba nti lero basobola okwe revisinga ne bagamba nti ekitiibwa president tusonyiwe bano bo batinewo ati ensonga eri weno bweti. President waffe n'ekibiina tusobola okola ki? Kye mukamujjamu permanent enemy tabaawo. Ng'obudde bukyali. Kino basobola okukikola nga it's not too late. It's not too late for them to come on board. Tusobola okuba tunula okuba kuba mu tochi ne tugamba nti anyono gwolesi. Ne gundi agamba ne mawanti agambye. A proposing a presidential term limit in election reforms. Anti we ngamba mawu. Ekisooka mawu tavibwako balikiyita batya mu lusia tajibwako adithi kubanga ye kati ali mu bufumbo ne jeni kakuta Museveni balya kimu basula mu kisenge kyekimu bebika bulangiti yemu kati ezino proposal ze zaleta ekirala likisobola kuyita kati yenga ye mawu minista wa mateeka wa constitutional affairs ayagala kulaga nti akola Ninga na yachi manyi okola maka mubaku wasiza osobola kuleta amateeka tosa proposingira atosa domira maka gatalira akirete de mubuddo obuchamu bino byo nabyo nabo babikoliranga ba mau baka mau bali mu prime time yabo bubagira ke bisanja ngabaina se mega ditaina se bamujamu olulimi se bamujamu olulimi atoga manti okomya ogundi kati sile gano si mawulire agusima ona yagala jesa pia agusima mawulire kubanga olwede bakole ndagano na ijiro nkakuta Museveni bali mu bufumbo obutukuvu na ye na aba dipi bonna bali mu bufumbo obutukuvu nachi saja akubye mpeta atoka akubye mpeta atoka amanti ate nedde mpeta ate yakuba dempeta oli mu bufumbo ekyo lwaki tekisobola kudda kino kyo olwede kyavaawo kyagenda abasobola okuzza ekintu kino nga tuli mu ki nga tuli mu buyinza Robert Kyagulanyi Ssentamu nga abukutte olw'okuba nti yaalumirirwa ne demokulasi kwatambulira asobola okukizza nti nze Robert Kyagulanyi Ssentamu ngenda fuga ebisanja ebyo yabba akalulu k'omusajja Museveni agamba nopu yabba akalulu kano Museveni okomyawo statement yena alina kyakomyawo alina kyayisaawo ekisooka kiri ku likodi nti Museveni yabba akalulu Museveni yabba kiri ku likodi Museveni okukomyawo statement yeyo nti twabba akalulu fayi abannuupu Museveni alina kyayisaawo kiri ku likodi nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yawangula Museveni polling station zonna mu Buganda wano mu Eastern ne mu Western yamuwangula hands down n'akozesa obuyinza bwe n'atwala obuyinza bwe gwanga Uganda Soka di statement yena ategeza ki? Statement yena ategeza ki? Ayagala okuleetinga we kifana nkiri naddala mu bazungu. Engeri gye tuwolekera akalulu ka 2022 mchi, 2026 n'okuleetinga image embi ku NUP. Ate kirala mulina okukitegeera. Ti mwami Museveni kati akuze. Ekinana abakuze. Museveni alina emyaka 8. New vision egambye Museveni at 80. Congratulations.
Kampani zo naziri muno zimu kanyure chinga, ba minister baani. Awezeze chinana. Sakozi na uchikiriza ni msovi na inemi yaka chinana. Anza atamuzala muna. Sakozi. Sina bukaka. Sakozi. Na uchikiriza nti ya inemi yaka chinana. Nzi tambula nechatua muna. Hmm. Kakati sakozi na batulaba. Na kazika jaja wangai ya abade nemi yaka chinana muna. Afilile kumi yaka chinana muna. Jaja wango yo katharini nangendo. Yambuli lebiafayo yorutalo. Hmm. Era bwe twatuulanga neenda nnyumiza ti Museveni n'abajasi be baayitanga wano emmanju yiikaazi ezo wano twalimirangawo lumonde wano twakolanga bweti naye byonna amagye ga Museveni baakola ki iweruweru baabirya ne mbuuza Museveni mu kujja mu lutalo okugamba nti azze okulwanyisa abaaliko ebiseera ebyo yali myaka emeka osuubira naŋŋamba Museveni ekitono nnyo yali myaka wakati wa myaka 28 n'asatu Yabiri mmunana na ameka? Nasa. Kubanga Museveni okuyingira Owechinana mwogumu ya ngamba. Kubanga Museveni okuyingira ensiko ya savingako. Mubife byenjawulo. Yes. Ya savingako nga minister w'ebyokwerinda. Na savingako nga minister wa internal affairs. Mu government ezikola ki? Kati mu government ezo zisavinga mu oyino kuba n'emyaka emeka. Yali mu myaka emeka. Kati gwe mwakanye chinana. Museveni. Ekitono nnyo. Museveni. Ali miaka chenda nga munana. Kubanga chisoko musajja ono mulaba. Kumalirize. Chisoko musajja ono mulaba Museveni. Tamala gali alia. Musajja ono akola duiro. Musajja ono talia bigundi bino. Talia buto. Talia KFC. Museveni talia KFC. Tala byakulya bino byetulya fa babuke byamalala mu gasimanga atumye KFC esimanga ali enkoko simanga ali Museveni tabiria Museveni bwaba wakulya gundi ali ebintu ntu ebitaina masaa so new vision ya tulimbe new vision anti ati new vision yani new vision Museveni yagamba kati aina mu emigabo iye bandi wandi sage ate kina new vision tesobola kuogera myaka jya musajja mitufu era kyovola bagundi gyekoze magazine gyekoze akoze nga afukirira afukirira ebirime so ngate magazine kyandi bade kyagundi bobomba mugambe ndi Museveni ati eite mwandi bade mulaga Museveni byatuseko uno bibino se bibyo nga afukirira byebino byetulina okubeera nti tulaba na Uganda balaba bibino mulimu ebifaananyi Museveni nga ali mu nsiko mulimu ebifaananyi Museveni nga ali n'ente titwataga bimanyi twetaaga okumanya Museveni ku myaka 8 gyatuseeko n'emyaka emeka nga ali mu buyinza Uganda esobodde kutuuka wa Museveni nga ali ne famire kikyamu nnyo tetwetaaga saa zino tetwetaaga kumanya famire twagala magazini ebyemu ki twagala ekisooka twagala magazini ebyemu gye mbudde wa Museveni mu byobufuzi aha mu byobufuzi nga ali mu byobufuzi nga ali mu nsiko wuno mwali twagala tubeeremu Museveni ebyenkulakula nabyeggwanga wawe tutuusi nga bitulaga wano yes ambe nonyo mukata mubino okubeera nga bwebi naye kakati bataddemu bitono bataddemu bibale bataddemu bibale saa bataddemu bibale uno nga ali ne bagundi mwagala mwenguudo amalwaliro masomero byazimbye byazimbye ate sakozi sakozi nze siri muntu mubi munnange era kyovola abafe wano mu Buganda ndala okutwala omukisa guno okwagaliza General Kaguta Museveni amazaalibwa ag'emyaka 98 chinana 98 sebo chinana amalungi agesanyu ag'emirembe tukwagaliza bulamu bwerero wangale era nga bwe tukwagaliza ebirungi General Kaguta Museveni naffe nga abazzukulu twagala otwagaliza ebirungi nga bannayuganda balina eddembe lyabwe eryobwebange eribwa bwe wasemateeka nga bannayuganda tebawambibwa nga bannayuganda ekkooti zibaleeta mu budde nga bannayuganda omusolo mutono nnyo ku birime bye balima wano kuba kati osanga bannayuganda General Kaguta Museveni ng'ojaguza birthday kino njagala kukigamba nti baganda baffe abalima lumonde abalima emmwanyi abalima ki mu bitundu eby'enjawulo amakubo mafu so birthday eno badde ogiwaayo n'ogamba nti amakubo g'egindi ag'eruweero gye nalwanira olutalo gakolebwe enguudo ezimu zikolebwe naddala main roads ezitwala ezireeta ebyamaguzi mu Kampala
n'ebitundu ebirinanyewo amakubo gakolebwe ekirala abalwanyi bo babo nabo na abalwanyi bo bakumpasetingibwe abantu bebwa mwalire mmere nga muri mu nsiko abantu abo basasulwe abantu abo bakolebweko kobe nsonga eyo tutambule tujja kubera nti tutambula bulungi senga ensonga ezo zikolebwako ate senga obuyinza bw'eggwanga Uganda obuwayo mirembe tweyanza nnyo tweyanze gebwe tewe tubadde tubadde ne Alex Pialawa Segirinya eranga ensonga zonna bwe zityo bwe zitambudde neyanza nnyo omugananga Alex tujja kuba twegwako mpola mpola mutangaze kuba kati politics alaika mumutandise Politics ye yatandika. Asitotandika political vehicles nga zitandise bazi wani. Asitotandiko ziraba. Ee umanya politics yatandise. Nifuwa tusigaza ye miezi ebiri. Alright. Mwebale nyo, mwebale dala. Katulabagane next time. Kubadu wano kumail cards.